nanga wakati osazeewo tenedda nze nze kunkubira bufaananyi buli oka naddemuakuba obufaananyi lifnods nga aziraba engeri gye buyinza okusasaana mu mubiri kiki kyenaafuna biki siteegi ki biki byonna kati nemugamba kati nzikiriza okunzigyako ki naye tezaali nnaku bbiri nali wiks nga bbiri awo nkyataataganya mu ebyo mu ebyo sirya sinywa nkaaba kati awo yazikiriza n'agamba oba nkulongooseza wano oba nkulongooseza awantu awalala wonna woonaosiima nensiima nanongoosa naye si mu bwangu bwato naye nga twayita mu bintu kati wange tugezaako kufunza bufunza naye era tekiba kyangu kati neŋŋenda nangamba lunaku bwe luti naye nga sinnagenda mu ddwaliro nakimanya nti nja kufiirayo ekirala natya theatre ekirala natya kubanga bakanda omulundi gujja kuba gwakubiri nga bakola ku bbeere lino ate nga nkoze nga neeraliikiridde kubanga ate mu kiseera ekyo bintu ebyatuukawo mu kiseera ekyo nga baŋŋa nti nnakaza ekusooka maama wange yafa tata w'abaana wange n'afa sisita wange n'afa ne anti wange n'afa mu mwezi ogwo gumu awo awo nga twetoloola kati omutima gwange ne gweyongera okuguma bwe guti nga ntunula butunzi buli kituukawo kyonna nga ntunula sikaaba sikola ki nga ntunula butunzi kubanga era nali nteeko maama wange nali mujjanjabira waka n'afa kati ne anti wange ne bamuleeta nali mmanyi maama wange engeri gye yali omulwadde nti naasigaza ku anti wange oli naye ate n'afa oluvannyuma lwa maama wange kati awo nga simanyi ne ŋŋenda ne ngula blankets ssatu n'abaana bana nebaza mukama olw'abaana bange bana kati ne ngula blankets nnya baalina blankets zaabwe naye nga ntonotono ez'abaana ne ŋŋenda ne ngulayo endala ssatu ennene ennyo ez'abaana ez'abantu abakulu z'obyoya nezibawa buli omu ne muwa inikesi nga nfudde kati beebikke baleme kuzimba amatama kubanga maama waffe yatugamba mwebikke mujja kuzimba amatama mwebikke mujja kati ekyo nekinkuliramu ti omuntu waate ebikka azimba amatama kati ne mbagulira buli omu kale nga tasobola kugisitula nzaalinene kati buli omu baasanyukanga baasanyukanga naye nga tebamanyi lwakyozibawae buli omu nazitwala ku buliri enkeera neŋŋenda ne banongosa naye natunuulira nga nva mu nnyumba neŋŋambaye kati mpwedde kati oba banaatuulawa nga nfudde ebyo ebirowoozo ebyo byonna byonna sitaani yabireeta bannange kati neŋŋenda nensulayo olwaddirira ne batwala mu theatre ne banongoosa operation yali very successful nenvaayo navaayo ng'omukono gonna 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 bagusibye nga guli we guti waliwo omukwano gwange yali aza okunjanjaba nansi nemugamba maawa omukono gwange gulingange ekoka ebbabule kugamba ekyo kyamusesa paka lweyafa kakati omukono gwange nga sisobola kuza kuba gonna gonna bagusibye gonna bagusibye gukola bwe guti nga tosobola guzeemu omukono gwange gulingange ekoka ebbabule kakati netuseka kati buseera nga ngamba ekoka ebbabule lyawona kati netubeerako olunaku lumu ngaani mulamu bulungi ngaani mulamu bulungi nabeera mulamu then nentandika okugenda kunzijamu wuzi okwogerako nange nentandikira awo naye yennyini nampitanga nagamba jangu kasolingo jangu yogere kunono jangu olwofuusa obujulizi jangu yogere kunono wafudde wakoze otya kwegamba kati netutandika okubeera nga ntandikiraawo kale ekintu nekyagala nnyo obulamu bwange then abalala bannange ne bangoberera ne bagoberera nabo n'ebintu bye bayitamu era ndowooza babadde abamu bebalaba kati netwekolamu omulimu netugamba nti tutandikewo ekibiina kati gundi kyetwayitamu obuzibu erinnya ly'ekibiina lyatutawaanya tugambe bwe tuti tugambe bwe tuti netujjamu
Netugama di Uganda Women's Cancer Support Organization. Tukolenga, tuwagalaba, tuwagaleko, tuwayambe, tuwayigirize. Then ira netuingira nzengaze nabala. Netukanka trainingsi mu Uganda Cancer Institute. Trainings ku trainingsi. Trainings to trainings. Netusama cancer, netusama ngirijo ulabirida mwa mwade. Nafe fenyini ngechi bina. Netule tange misome jafe. How to counsel people, how to support people. Abantu. Nebe yungi lukubira angabala muka. Abandi wa deba kurachi. Abandi wa deba fa. Katibuwe ujuli zogo mpola mpola. Mungi, sora bumaraji. Lea, okubale mwata nike chibina. Tuubale nchi chibina chiri miaka ngemi kakati. Miaka kumina. Abantu natala bana Uganda abalina obulwadde buno bwa kkookolo. Bwe bajja gye muli ki ky'osooka okulaba mu muntu ono? Bwe bajja tulaba balina fear, balina stigma. Eyo gye twagala okusooka okujja mu bantu. Omugamba ojja kuwona. Osooka omugamba nti nno. Ntina nange naliko bwentyo. Naliko bwentyo nange naye nawona. Jangu tutandike okukansolinga, tutandike omulimu, tutandike ejjane yaffe. Nobabuulira jjane it's a journey. Kansa it's a journey. Omala wano n'ogenda wano n'ogenda wano n'ogenda wano. Nga bw'ogamba nti otambula okuva gy'owawo n'olugendo. Ogenda n'okka akawonvu n'okkirira n'oyambuka n'okkirira. N'omanya nti nno kati tutandise olugendo lwaffe. Tulutandise nga batuliyestalinze mu Cancer Institute. Waliwo okuleeta baguwa requests, leeta kino, leeta kiri nga bamaze okukonfaminga ddala nti kansa. Kati awo abantu bwe bagambye nti ze bano batutawaanya, kati bampadde request eno, neeno, neeno, neeno. Nkebeze kino na kiri na kiri. Nkiri, nkebeze musaayi, nkebeze kiri. Kati tuwa bakizudde nti kansa, lwaki mba nkyeyongerayo okukebera? Abaakagamba, abantu bayingiramu gamba nti baba Luisa, baagala ssente. Ekyo kati abakingama, kati mwagala ssente, abasawo baagala ssente, baandika ku Luisa. Nemunnyonnyola. Kati oluusi bambi bw'omunnyonnyola n'akola ki? Zino ze bakola. Bayambeko abali ku bukedde. Lwaki bazisaba nga tolidde bamaze okukakasa nti oli alina kansa? Bamaze okukakasa kati oluusi bayinza okuba nga bakuwadde ya eko balabe omutima wegufaana, balabe kidini, balabe liva, oba wayingiddeyo akalwadde akalala, oba bakoze batya awo wonna, kubanga katugambe ogendedde ku ki ku bbeere. Ne bali konfaminga nti ddala kansa mwali. Baagala okulaba waliwo awalala awatambudde, waliwo liva eri bulungi, kidini eri bulungi, omutima gukuba bulungi. Kati ate bavaawo bakuwa eddagala era erikola ki? Eryenkanankana nawe, eddagala lyenfuna ate gwe siri ofuna. Omwezi guno tuludde akabanga otulwadde mu COVID emyaka kati ndowooza ng'ebiri nga tetukujjako abali mu industry eyo yennyini mubadde mukyagenda mu maaso nimu naye ffe abatabiri mu directly tubadde tubuze muko okuba nti tetulina information ekwata ku bulwadde buno. Mwayita mutya mu kaseera kakazigizigi awo wakati ng'omuggalo tewali transport eddagala okulituukako olutalo mwasobola mutya okuyitamu obuwuzi? Abalwadde okutambula. Abalwadde nammwe mwennyini ababatuusako obubaka obw'okubayambako okubasapoota. Kati abalwadde abo balinga bakuba. Ne bagamba kati oba gwe wennyini kubanga oluusi n'abalwadde b'ofollowinga. Kati oli otya? Kati nange eno kati egundi etuuse, ennaku zange zituuse, oba ye n'akuba. Ennaku zange zituuse, simanyi kyakkola. Kati era babagamba nga batambule bagende bafune ebbaluwa. Bamanye engeri gye banatambulamu naye nze nabagambanga oba ewammwe kale ng'e Masaka genda ofune emmotoka ezaleetanga amatooke ne mugamba osobola okulaba ku abo ng'omaze okufuna ekibaluwa ekikutambuza oba si kyekyo mu kkubo ojja kulagayo ebintu bino ebintu byo obikulaga nti nnina ennamba mu Cancer Institute ensobozesa okuba nti nfuna eddagala
bajja kutegeera oba sekyo funa bibiri ekiva eri mu bakulu ab'okukyalo oba disitulikiti okigatteko wegayirire bano abatambuza emmere abamatooke bakuyambi otuuke mu kibuga bw'onootuuka mu kibuga ojja kuba ng'otuuse era bambi banga basatu bana bakikolako naye ate abala balemererwa waliwo eyali ava Arua waliwo eyali ava ekitugumu ekitugumu balemererwa baali bagamba bajja kujja ne ambyulensi naye ne balemererwa tebasobola ng'ate nebabaganya amafuta nga ssente nnyingi nnyo manyi kakati bw'olwala kansa ne ssente nazo zigenda kubanga lwaki emirundi egisinga obungi abantu tebasookera awo basookera eno basookera eri basookera eno kati ne basobola ssente oluvannyuma n'omugamba munange mpayo akadomolaka mpayo kano nakusasula aa go to cancer institute awo oba oweddemu abasinga obungi bajja nga tebalina ssente abasinga obungi ssente baba bazze wano mukama kutuwera ennyo omukisa olwokuba nti munanga ayise mu ggwe okulaba nti ataasa abantu lwaki sikwagaliza ekiro ekirungi ne nkugamba nti sira bulungi weeraba puroguraamu osobola yeddako